Ndi bulungi sina mutawana ndi wano ndi mu rehearsals tufunyemu ka break tuteekera kivulu kubanga twagala okukola special delivery twagala abantu tuvaawo kye batusuubiramu ate nga twandiyagadde nnyo singa kisoboka n'okubawa ekyensusso ku kye batusuubiramu tetwagala kubawa kye batasuubira twagala wabula kye basuubira oba okusingawo tugezaako naffe okwekuŋŋaanya tulabe nga tudelivalinga bulungi nnyo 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 suubira music suubira music obuyimba bwobadde owulirizaeyo ku cd bwobadde owuliriza ku youtube jangu obulabeko live jangu ofune ku cool session ya music nakola natuukiriza obuvunaanyizibwa bwange nga bwolaba tuyimba ffe kifo abantu batumalamu amaanyi mwami kivumbi naayita munywanyi wange nandwala eyo e Butambala ne mmala okukola nadda mu naaga nalina ewalala gye ndaga n'enziruka naye buli lwe ndaba omwami yo ku tivi ekifaananyi ekyo kinzijala ngamba ye omusajja yona alowooza adi fala kibi nnyo nnyo mu nsi okuba n'omuntu ng'omanyi mukwano gwo nnyo kuba si enemi wange nakufuula fala mu bino ebyensingawo obimanyi era nga woobiraba nakufuula fala tirina budde obwo tirina budde obwo mba n'okujjukiza justi abanda bakwolwo nti mwandaba naye munnange okuva olwo tugenda mu myaka kati tuddayo mu kampeyini wezirwayo zeerabirwa bwerabirwa tezimultiplayinga nze omu ku bantu abeerabira ebbanja mutima mulungi nensigala kulyogerako lwaki neewala nnyo abaana bange okulagana ne benali mmanja abantu abo tebaba basasuze bajja bali azaamaanya mu maaso eyo